gagali mu kubonaabona n'omuyaga guno ogwa ssennyiga korona kubanga erina eddagala lingi wadde nga terinaba kukakasibwa kukozesebwa ku bantu. Guno si gwe mulundi ogusoose nga Amerika esuubiza okugaba eddagala erigema ssennyiga korona nga n'omwezi oguwedde omukulembeze wa Amerika Joe Biden yasuubiza okugaba na ddoozi obukadde buna eri Mexico ne Canada era nga lyonna likakasiddwa nti lyakugabibwa kumu na lino. Bano beekubye mu mitima oluvannyuma lw'abantu ab'enjawulo okuvaayo ne banenya gavumenti ya Amerika olw'okubeera n'eddagala eringi nga n'erimu tebalikozesa kyokka ne bataliwa ku mawanga agali obubi. Bino we bijjidde ng'amawanga mangi gazzeemu okulumbibwa ekirwadde kino olw'abantu okulekera awo okugoberera amateeka agateekebwawo ekitongole ky'ebyobulamu okwetoloola ensi yonna okulwanyisa ssennyiga korona nga ku mawanga agali mu kutawaanyizibwa ekirwadde kino mu budde buno kuliko India, Brazil n'amawanga amalala. Bano basuubira ddoozi obukadde 10 obwa AstraZeneca okufuluma mu bbanga eritali lyewala kubanga bajja kubeera bamaliriza okulyekebejja nga bwe bali mu kufulumya n'eddagala eddala ddoozi obukadde 5. Bategeezezza nti eddagala lino bwe banaamaliriza okulyekebejja lijja kugabibwa butereevu nga baakulangirira engeri gye ligenda okugabibwamu. Bano era bategeezezza nti baakudduukirira Buyindi n'ebintu ebikozesebwa mu kukola eddagala erigema ssennyiga korona, abasawo, omukka oguyambako abantu mu kussa oba oxygen n'ebintu ebirala bingi okusobola okubakwasizaako engeri India gy'eri mu kulwanyisa omuyaga ogw'okubiri ogwa ssennyiga korona. Bano bategeezezza nti kino bakikoze okusobola okusikiriza amawanga amalala agalina obusobozi obw'eddagala lino nabo okudduukirira ku mawanga agali obubi naddala mu byenfuna.